Obutwa obw'omukulu jeno yoweritibwa bulwa Museveni abantu be bwe bazze batambuza mu diaspora community naddala mu ggwanga eri America eri abo bannayuganda abagezaako okulwanirira enkyukakyuka ate kyaddaaki oluvannyuma olw'omukulu honorable Luttamaguzi okwaddressinga ensonga eno ng'ate mwetu agenze okusinkanako ba comrade mu ggwanga eryo ate mwetu kyaddaaki n'abazungu bano ABamerica Babubuuse Bobi okutandika okunoonyereza ku nsonga y'okubanga ate wazze wabaawo okufa okutategerekeka naddala mu bantu naddala abantu bano abazze bakwata ebipande by'enjawulo nga bagezaako okwopozinga ate efuga ery'omukulu jeno Museveni bano balina ebifo balina ebifo eby'enjawulo we bagatheringa ne batandika okuba enkuŋŋaana nga bambadde ebereti za nnupu era nga mbano kigambibwa okuba nti baba sportinga era mu ba sportinga okukakkana nga bafunye obuvune oba nga bafunye ebizibu eby'enjawulo konsaani eno bulijjo tebagifaako naye oluvannyuma lw'omukulu honorable Luttamaguzi okujja dressingako olunaku olw'eggulo era navaayo n'abalabula bannankyukakyuka okwegendereza nabo abantu ate mwatu be badayininga nabo okusobola okwewala ate okuba nga baweebwa obutwa buno tujjukira omwami amanyi dwanga kabuye Boston naye bamuwa ku butwa obwo skin ye mwagiraba yalinga efuukuse yalinga ey'ekikere mukulu agamba Katonda yamuyamba okusobola okuba ng'ateerera naye taba kuba ekyo ye yali amanyi awedde obutwa tebwamuyisa bulungi nga bw'okiwulira so bye bimu ABamerica bano nabo abagenze bakiwa attention bagenze bakyegendereza era okukakkana nga nabo baagala okukola ekikwekweto ate mwatu bafefete abantu bano abagala okujjawo bannaabwe olw'ensonga eza politics ku Progen Media likinga commentinga era subscribing gwe omupya wenna atawanizibwa amajini emirimu gy'agaana ekyeyo kikalubye ssaako oyagala agenda kubeera ng'okuba kyeyo wabula nga viza eganye ebintu byo byesibye tewali kitambula kigenda maaso kankwanjulire Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa Nakinku agenda okusumulula byonna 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 ebikusibye akuggyeko ebyo ebizimu ebijinni ebikulemesezza okubeera ng'ate otuuka woyina okubeera ng'otuuka mukubire ku nnamba y'essimu erizio 7892 chenda mwemu ana mwemu erango so kubirango mufuna ne mukutugogwa WhatsApp Haji Mukisa Karim omusomi weduwa atagenda kubiranga kuyiwa.